Kale tusenzira ku lifestyle mujeba leko je mkwasa ganyanga buli jombera waswa Emmanuel omfuna ku Facebook waswa Emmanuel geno like nge page yange at the same time ojitogerekeke bya plot muchimanje chetukolereri kakati Rose Construction ya kuzimba kuziro musavuna na munana chenana munya savu mchenda mutano abajja kuzimbira ebya plot ojja kumfunanze. Njaga tutandikira kumwala mutabani wa bebe kulo manyikidwa nga Alpha Thierry ku miaka 17 onayongedde okubanga akwata internet omugamba okuva last week yo na Uganda wange nduli basoka kola gulire nga lire mutabani wa Bobby bali mukweyagala leero ebugenzi okkerera nga atulaze omukyala neŋŋaana kino nga kikavubuka ono alowooza bwe kubanga alina emyaka 17 okusa kubigenda maaso era abaddaali onagamba kanaika okuyingira amawulire muntegeere era ono etwogerera alibadde ku swimming pool awo nga awugaawugamu ne girlfriend we yoyo gwomulabako ko girlfriend ye sijja kubalaga ngoye kambalage mabeere era girlfriend amaliriza atukubidde ebbeere ku social media naye maama mabeere nga makulu omuwala mukuluko ku muvubuka munaatusonyiwa naye nze ndaba omuwala mukuluko ndaba mabeere makulu si mato makuluku mugalaba oyukirifu anagatiika yo naye ndaba makulukulu mukoye mbadde nsuubira akawala akato okusinga kwako naye akawala kandabi kijja kubanga ate kasingako ne ku mulenzi emyaka so anyway sijja kgenda mbingi naye nga omwana asanyalaza intaneti n'omuwala yoyo gwemulaba kugwede mula nti galinga agagwa muko my god anyway ze ndaba akawala kakulu ngunze ebyo byange si byamulala so yoyo girlfriend oba mukulu oba muto but yoyo gwasobodde kubanga munanga atulaga era nga maybe atanso okubanga naye atunuulira future n'ebintu by'okukoza bino gy'emyaka atanso okubanga akoza kale tunabirabira eyo naye nga yoyo mu babebe ku lufamire muzimanya gagame lufamire mwena oyo ye mukyala ye girlfriend wamwe awa mutabani wa Alpha Thierry Sally. Alpha Thierry Sally ono musambi wa mpira gwe mulimu gwasinga okutegeera era nga kitaawe afaayo nyo to make sure nti omwana ono afuuka ekyenjawulo kyekyamutumya Thierry bonna bawagira Arsenal kirabika mune yamuteeka walabika nti ekintu akikwasaganya naye nga yo girlfriend gwatulazeeko nammwe mwerabireko ate munajajingira eyo ne mulaba kubaze njajingire nti yange ndabye nga mukulukulu kati mwe mulaba mutya nze waswe Emmanuel.